So ngenda mutaano oba gy'olaga twandigenze ffenna. Lwakuba nkyamaliza kunywa wano kacaayi. Nedda baba. Nze ne time ya caayi sigirina. Roda wandinywedde caayi. Aba interview nga balwisa. Bagenda kutuza enjala ekulume. Nedda gwe baayi. Oh, Rhoda. Yes, dear. Ngolese bulungi nnyo olwaleero. Sure. Yeah. Wow. Thank you. Omanyi nagenze ne ntunuulira mukazi wange Martha mu maaso bwe nti nga talinamu wadde kalaavu kange naaka ali ku bibye birala nnyo. Ogenda kumanya bingi nno Jordan. Ate nze kankugambe oli mukazi mugezi nnyo gwe wanzibudde amaaso. Teri mukazi mutuufu ayinza kuddira bizanyozanyo ebyo n'abiteeka mu maka ge. Era nze Martha si kyamwagala na wange saaga. Naye omanyi badde nina kye njagala okukugamba naye simanyi oba onookitwala otya. Anyway, tubireke. Tetubireka Jordan. Tekiba kirungi nno okuleka emboozi mu kkubo. No, tubireke. Tetukireka baba. So Rhoda. Kati bwabanga siwali olowa. Sokodde lutume. Melissa, how are you? Njagala ku kopi y'ekyapa ky'ettaka lye twaguza mwami Kavuma ku Mande. Gw'oli mupya wano. Gwe atamanyi nti nno ebyapa bibeera mu ofiisi ya Brian. Melissa, buvunaanyizibwa bwe okumpa empapula ezo. Reason being gwazipanga ate gwazikwatamu. Nyabo, naye obuvunaanyizibwa bwe okumanya nti omuntu omu aba w'omu nolekera okuzungira ku babba b'abantu. Ate ani gwenzungiramu? Weegendereze omuliro gw'okuma. Wandibanga tagumanyi geena simanyi oba onaaguzikiza. Kwata. Omanyi badde saagala Martha abimanye kati.
Kati waliwo. Mbuleki. Martha okimanyi maama wa mwana wange. Nali agadde mulekere mu artist akatiibwa akatono bwe kati. Mama wa mwana wo. Kiki? Tewa. Tetujja kubulaba. Mommy. Mommy. Yes. Aunt Vanessa has made for me a boat. Oh, nice. That is nice. Mommy. Yes. They say over like this. Okay. Mommy. Mommy now way. You see, Auntie Vanessa has made for me a boat. Lucas. As you can see, I'm still busy, okay? So you can play with Aunt Vanessa. Hey, Lucas. How are you? Daddy, Mommy doesn't want to play with me. Why? Peter always play with Auntie Vanessa. So let us can see mommy? Okay. Jordan. Oyo bwati. Olowooza nno tayinza okufayo ku by'omwana. Sure. Kulika Jordan. Kulikayo mukwano. Thank you. Lucas ali mu kugamba mutayagala kuzannya naye obeera busy. Sorry. Aina kandeetedde wano oba kati. Vanessa yakamukoledde. It's a boat. Oh, ya. Anti era mbadde nkyali busy. Naye kyolina okumanya olina okuwaayo omwana ono okungongera okumuwa ku kadde. Kubanga abeera akumisinga okimanyi ate akaseera koobaddewo owuza omuwaayo kadde. Kituufu. Jordan, come and see. Badde nina kye njagala okugamba. Kikwata ku Auntie Rhoda ne Uncle Jordan. Vanessa? Martha. Olina tonywedde kyalo. Gwe weegendereza emirundi gy'oyisa erinnya lyange mu kamwa ko. Lekera awo kunjogerako. Nsaba kunsonyiwa. Kati obadde omugamba ki? Towulira? Nziraamu bye nkugamba. Tewali kye mugambye. Naye kawala ggwe. Kireka ompita mu ssiru. Olabika tonnantegeera bulungi. Ombulamu kati ngenda kukulaga kye bayita road. Yogerako n'oyo mukazi wo. Nze saagala kunkolako ntalo nina ebizibu ebimmala Brian. Martha, otegeeza mukazi ki? Ono Melissa. Akoze ki? Njogera naye ka bulungi. Anziramu nga bw'ayagala. Okumubuuzaako obubuuza taddamu. Nze okuva lwe najja wano namwonoonera obulamu mundekera okutagalira ku bbaawe. Brian,
yogerako n'omuwala oyo bulungi omunnyonnyola mazima nti nze sikwagala. Martha, leka kweraliikirira. Melissa nja kumukolako. Kibale nti tekikyali kizibu mu bulamu bwaffe. Brian, si kumugoba. Nze sagala kwonoona bulamu bw'abantu b'ensanze wano mu mirembe. Tolina nsonga lwaki weegobako omuntu akwagala. Ate n'otandika okulwanira nze atakwinamu yadde kafiiringi bwe kati. So, Martha olinga ategeeza nti mu bufunze ngobe gwe. Brian, lwaki wanvuya nnyo ebintu? Martha, gwayina switch ebiyimpa ya. Gwe kwata ku switch. Brian. Ebyo mbimalanga. Jordan. Okimanyi nti kano akaana ka Vanessa kaleka katutegedde? Really? I'm not sure. Naye ng'okusinziira ku bigambo bye mpulidde agamba Martha leero ku makya, nkakasa nti waliwo ekiriwo. N'amugamba biki? Simanyi biki byamugambye naye ng'okusinziira ku mboozi gy'adde agezaako okwogera nga mpulira Uncle Jordan ne Aunt Rhoda ne mbiyingiramu awo ne ngezaako bizikiza naye nga tulina okwegendereza. Nze kyenteesa kati yayinza kuba nga ategeera kakimu. Amazima simanyi kubanga saagala Martha ategere ebintu bino singa anaabimanyi naawe tujja kukyagala. Ekituufu ndaba nze twegendereza. Simanyi sindabawo luuzi yonna. Nze mbadde nteesa kano akawala ka Vanessa tubeeko kye tukakolera. Tujja kulaba. Anyway, ontwalako wa leero. Come on, don't just smile. Musa. Vanessa kiki? Ekimanyi nti bayinza oba nga batutegedde. Mpulira ntidde. Kanaawe bati. Nange simanyi. Opona omwana Lucas. Singa Lucas yandibadde yatuloopa dda. Naye omanyi kintu kino nali nakirabirawo nga maaso awo kiyinza okwonooneka. Kyova olaba luli nali nkugamba nti olaba otya singa tuba tutandise obulamu obwaffe. Musa, ate omulimu gwange. Leka naawe nkola. Sisobola kubulwa ssente zitulabirira okimanyi naawe. Musa neetaaga okukola. Kituufu. Kale omanyi life is a step by step. Tusobola okupanga mpola mpola nga bwenkola then nga bwe tuyiiya naawe ky'oyinza okukola. Naye omanyi mbadde nsaba tetuddamu kweraba. Vanessa leka naawe kimanyi nkwagala nnyo. Sobola kuzibya lunaku nga sikulabye. Kale tukole bwe tuti. Kampulekere essimu yange nze nja kuyiya engeri y'okukubiranga. Awe bambi gitwale. Nja kuyiya engeri y'okukubiranga. Gyano ogende nga tebannatusanga. Naye nakiri kirowoozeeko.
ne Jordan kino kyokola si kirungi okuba nti nze nzekka nze nina ebyokunywa ate nga twazze ffenna tulaba kinyuma. No, just sina appetite naawe. Ate kirala wagenza okujja nga namaze dda okulya n'ekyemisana. Okay. Nyokuwange. I understand. Come on, take a sip. No. Ekifo kye tulimu abantu bangi nnyo batulaba. Ate naawe okimanyi ebigambo bitambula. Martha nalyagadde nze mbya nkimwegambira nga nze. Si bimutuukeko butuusi kuyita eyo. Naye ng'opulaninga okumugamba. Of course. Rhoda, Martha mpulira yantamye. Kati mbu bw'amanya nti olwoki ng'omutya kunoba Jordan nange ndi mukazi bw'anoba nga nze ngattawo nga nzija nga nfumba kyogamba nti ki nti sisobola kufumba. Kati tukole bwe tuti. Ogenda genda kwoteera emu eri mukono. Ojja goberera endagiriro eno. Nasasudde ennaku 3 zaffe babiri aba fekka. We can have fun ne tukola buli kye twagala. Wow, Jordan. Ate nekirala kwata sente zino za transport. You understand, eh? Ezo za transport n'obuntu bwali badde weetaagayo. Obimanyi naawe. Wabula kyogenda osooka okukola. Ogenda sooka ogende tetugenda genda ffembi. Ogenda sooka ogende gwe olwaleero nze nkyakayo akawungeezi. Nyingirewo. Wow. Jordan, thank you. Kale nga kagenda kunnyumira ate. Omuntu ng'anaawona. Kale bye. Madam, nga ndaba oli eno. Buzibu ki ate kati? Madam, wandibadde nno oyongera okubeera siriyasi kuba kano akawala ndaba kagenda kuwangula. Kaani ate? Madam, naawe ngamba kano ka Melissa. Naye kato kati Melissa akoze eki? Melissa alumbye manager Brian mu woofiisi ye. Kakati nze mbadde ku lujjaawo ngenza okuwulira nga mpulira emboozi gye baliko naye kwegamba emboozi okusinza nga wenjiwulidde akawala kandi mu kutwalako era wonodde eno n'obeera bubeezi eno kandi mu kutwalako. Madam, ekisooka kati kakubulira amazima gali nti nze manager Brian mwagaliza ggwe. Njagala gwe oba omuwangula so si kali kubanga gwe olabikako naye kali akawala konna kalugezigezi kayomba koolabaako buli saa kabeera kali buli kimu kikalaba kakiyombera kavuma ono kavuma oli ekisooka ke katini wokatunuulira konna katini kati magumba masa ng'amazima nze maneja wange mwagaliza bisava saako naawe ako wokatunulira konna kakazi katu kali konna nga wokatunulira bampi wokasaasira era nze mbadde nkusaba luno olutalo nkwegatteko tululwane okulaba nga gwoba otwala manager Brian. Tetuyinza mulekera kantu ako tetuyinza kamulekera. Kato gwani akugambye nti nze Brian mwagala? Ekisooka ndi mukyala mufumbo nina omwami wange ate tuli basanyufu mu bufumbo bwaffe. Nze Brian sina kye mwagaza ndeka. Melissa waba ayagala omusajja we oba nga amuwangudde oba tamuwangudde nze bitebinkwatako. It's not my problem and I'm very fine with it. I'm actually happy for them. Nze sina Brian kye mwagaza. Madam,
kyogamba manager Brian gwe tomwagala. Kato, Brian sina kye mwagaza. Madam, ndowooza nzireyo nkwasaganya ofiisi yange. Kato.